Uganda Byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Uganda Byogere, mwewa ni mwewa ndafu watu wa mtulaba. Tuli mkukirira, ewa mama, azara rikodi era kuchida. Kulupanyi maloku la jano kundi, atama inchi azara, kutu wa sasa yuku watu inga tuli ya keno. Bambi tuogere mkona yetu labi, na chiche tusolo kumuyama. Mketi dokuogere kona yuku machana agambi, mbira kiasu ze kumunji, kumtima gumwa na kumutia, kumulivubi. Soje tukiri ya wana tulabi. Nokubera nawe mu buli mbere yennako yesanyu tubera fenna. Nze kakalaamu de ansa babuziza akonyo mwinna batulabira mu mawanga ag'enjawulo. Bannayuganda bannaffe abali mu ggwanga erya Uganda naye nga mukyasobola okwate nga mutulaba mwebale nnyo mwebalire ddala nomala wati nti embeera etabuse mwebale nnyo mwebalire ddala. Baganda baffe batulabira mu mawanga ag'enjawulo ag'e Bulaaya mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale tusupportinga mwebale tuzzaamu amaanyi mwebale tulaga nti tukyagenda fenna. Bakubiriza nti bw'obanga olaba tolaba bulabi wabula subscribe kintu family ewere family egejje n'ekirala. Mubango olaba obuntu buneno to skipping abulango bulango bo bulabe ogende ewalala naffe bwe tufuna mu ngeri emobe endala so to skipping abulabe atulaba abalaba koko ku abawulira ku audio ya Maama record era emabega kawe nakunga bili obalumu emabega ku mukutu guno
Maama yali ali mu Maziga agatagambika. Era okuvola yantuukirira badde nga ali mu Maziga ne kimpaliriza okujja mu kitundu eno okwogerako naye. Oboolyawo tumanye akawonvu n'akagga n'embeera yina weesobola okubate ng'ekwataganira. Maama, nkwanirizaako nnyo. Kale taata, Yesu yeebazibwe. Amina. Ndi otya mwana wange? Ndi bubi. Ndi bubi nkulaba. Neesaba ogume. Omwana wange. Mwana wange tagendangako mukomera. Simanyi kyasibizza mwana wange. Munyambe efuna omwana wange. Wetwali twogera naye ku simu, wangamba nti yakoma okujja wano wiki mmeka? Omwana wange yakoma okujja wano ndowooza wiiki nga bbiri emabega. Oba mwezi gumu. Neerabiddemu naye mwezi gumu oba wiiki bbiri emabega. Wano wazaalibwa? Wano nafumbirwawo bufumbiro omwana wange taata we yafa. Bwe nali ngenda okugattibwa n'omwami ono n'amusayininga ng'omwana we. Ebyaddala kati ono ye taata we naye nga taata we yafa. Kuba mbadde ndaba n'ebifaananyi ebimu biri ku luggi wali eri yasulako ne wamu. Yabeerawo era we yava. Okugenda e Makindye. Okugenda e Makindye. Ne muyita ne mugamba jangu daddy mulungi akwagala najja ne tubeerawo. N'angamba maama penge penge ne si papa nkoze ntya. Nkoze ntya abantu bangi. Wali omuwuliddeko bifo. Penge penge yankubirako ne twogera ne mugamba katukisabire. N'angamba maama banzala najja nankumbi siri muntu mubi njagala omwana ajje eno tukole. Yali amutwala bweru kuyimba nga mutegekeddeyo sho e London ne Sweden. Ne mugamba katukisabire. Kaakati ne mwami si papa naye n'abeera nga amukubira nga tankubira nga amukubira. Kati bw'amala okugendayo n'angamba maama Derek Magic ampise. Agenda kunkolerayo ku nnyimba. Derek Magic naye nankubira essimu n'angamba twafunyeeyokko omuyambi. Naye katumale omunoonyereza. Teyamumbuulira. Derek Magic yabadde addukanya essimu eno nga nkubirako okumbuulira ebifaayo. Kati n'abeerayo wa Derek ndowooza omwezi nga gumu. Derek n'angamba nti kaakati omwana baakwataganye ne sipapa. Omugagga sipapa oba omumanyi ne mugamba namulabako emirundi ng'ebiri ku TV. Ku byakusimanya obwa kwambala masiki biki naye nga ndaba tayombye na musirikale biki alabika muntu mulamu naye nakyo kala nkisabire. Kuba abaana bange mbakuliza ku St. Sigeti ew'omusumba Mugerwa nga tusaba nga bali mu kwaya y'oyo Joseph Sega omuyimbi nga tusaba ebyaffe tusaba katusabe tulabe omwoyo ky'anaatugamba. Nga ne penge penge bwankubira ku simu ambuuzaako maama omwana nga mukubira essimu teriiko kwanza omwana taliiwo ali Makindye. N'angamba bw'ona oba mufunye mugamba nkooneko. Penge penge akomadde okukubira oli. Ntutte kati emyezi omwana gy'amaze ne sipapa gye mmaze nga penge penge tetwogera. Era nga n'essimu ye sikyagirabako kuno oba likodi era yagisiimulamu nti nze bino ebyammwe byabavubuka sibimanyi. Kaakati nemba nga sikyamufuna. Kaakati omwana n'angamba nti kaakati maama nasabye nga bwe wagamba tusabe omwoyo mpulira muli nkifiiringa nga si papa ye maneja wange era tugenda kujja. Tusayininga nsayininge nga naawe wuuli naye wuuno mubuuziiko baali bombi ku simu ya likodi era. Netwogera ne si papa ne mwebaza kubanga gamazima si papa abadde tamuyisizza bubi amukozi obulungi obutali butono banne bamubbako ebintu byonna ngoye biki bamubbako ebintu yali mu mpale ya shooti si papa n'amugulira engoye n'amugulira buli kimu omwana n'angamba si papa nsasulidde woteeri bagiyita Castas naye tuliyo ne Rabongo yaŋŋaanye okuddayo mu ghetto. Ne mugamba lwaki akusasulidde woteeri n'akatakusasulira nnyumba mwaka mulamba ssente muzoonuuna n'angamba nedda maama mugagga wange tayagala muyimbibwe kusula bubi. Maama ndeka ndabye nnyo ennaku tubonyeebonye nnyo kandiyeko obulungi kansuleko obulungi. N'angamba nti omugagga yaŋŋambye njagala omanye nti oli wa bbeeyi tosaana kusula bubi naye nga nnoonyeza ki ku nnyumba agigule ng'ewedde tuteekewo ne situdiyo mbeeraawo. Ayagala mugulira waakubeera abeere nga tabeera mu ghetto n'amugamba agira abeera mu ki mu woteeri konze kale. Kyampweddeko ku mmande oba ku sande ng'essimu envugirwa okuva Entebbe wa mukwano gwange mukwano gwange muka Lieutenant Kano nga nkubira ngamba Mariam okimanyi nti omwana wange ansanyusa kubanga akagambo si mu bubi nakajja ku mwana waffe oyo
Omwana abadde ansanyusa naye kakati ate kati mbalaba baba ku tennis papa baakoze ki teekako mangu na gundi ajjani anaonaja ti akola ku spark enda okuteekako nga ndaba omusajja olabika yooyo balooya ng'ayogera ng'agamba ntuuse tebaliiyo buli we ntuuka tebaliiyo kati ate ngenda okuwulira ate essimu nnyingi eziri kuno kati sizitegeera nga we muntu omu amulala ankubiranga nga nti okimanyi mutabani we baba kuttegwa mmundu ne ngamba ye omwana owange nedda kati ngenda okukubira ani omulala nga ngamba nedda si papa nedda kati nina omuvubuka mutabani wange era ali Somalia era naye musirikale ng'omuvubuka mukubira nga ngamba nedda si papa mumanyi si papa mukozi wa gavumenti muzeeyi yamuwa emmundu emukuuma n'omusirikale ye nga yaŋŋamba nti nedda si papa tadiringira mu bya mmundu si papa si muntu mubi era sijja kulimba nfunye essimu nnyingi ezintiisatiisa nga zinkanga si papa bwali mubi ku mwana bwali biki naye omuntu oyo we Somalia yekka yeyanzizizaamu amaanyi n'angumya nerooya ne bangumya nabadde okulya sirya nga pressure buli ssaawa erinnya nga seetegeera ndowooza omwana wange bwagenda okuvundira eruzira ogw'emmundu nerooya nanzizaamu amaanyi n'aŋŋamba nedda si bwe kiri biri byabwe birala bya ssente zaabwe n'atabimmalirayo looya teyabimmalidde yawo yakomye n'aŋŋamba naye ŋŋenda kubajjayo abaana tebalina musango gwe guma ku mmande oba ku lwokubiri nja kuba nkukwasa mutabani wo kyensaba ebbanga lyonna era tubadde twogeredde naye ku ssimu era nga Maziga gakuyitamu ate ng'omaze okwogera ne looya ate ng'ogamba olina abantu abakugumya mpulira mulinga omutima gujjula siraba mwana wange era enkuba bwe yatandise okutonnya ne ndowooza omwana wange asuza atya ali atya omutima guluma ng'omuzadde gunnuma omwana ye ali atya mutabani we otugambye nti oligo tubadde abadde wano ye first born we ye first born we ali atya ye tali bulungi sijja kulimba otu gwa Uganda byogere enajo sinzira okuba tenga otulaba mwebale nnyo mwebale ddala kuba tenga mutulaba ono ye mutabani wa record era butida first born mama gwa badda tugamba ko sagala mulaga mu kamera kubanga ali maina mu ngeri ya mobe ndala but he's the one oliotie ndi bulungi yegwani rani laija makumbi laija makumbi oliotie obulamu nisinga dadi wange nakoma ddi okumulabako nakoma wiki eri nga ziwanene kiki obadde osinga okubate nga buli wajja abadde asinganga kuwanga ki sente naye nga ndeetera ne biskwiti biskwiti so omutadde musaala asobole okubate nga akomawo osoma bulungi waliwo akumeka Echi wali wa kumeka Nali nza soka Wa soka Kati chicho wetaaga mu kaseera kana Wetaage ngatto Ningoye Wetaaga ye Ngatto engoye Wetaaga Ebitabo by'okusomera Kali bambi Kali bera mugumu Tata agenda kudda Omulabeko ye tujja kudda tukulabeko ng'oteredde kale yono likodi era olina emyaka emeka munaana owezeza omunaana naweza ogujuuni nga ssatu nga baalamaga omugezi bannange ono mugezi kale yono naye nga obanga omutunulidde nza amulabako kifaananyi kikye wanewaka ne bamuyita Ellah womalayo nogera nti yaani nga bagamba Elijah so yono mutabani we kubanga abadde buli lunaku ku makya ng'afuna ku ssimu ya daddy we ng'amubuuzaako nga bwe nkugambye nti buli lunaku nali namuwa etteeka okungumya nga mami okakasa nti gy'oli oli bulungi nkubira ku ssimu ku makya oba tosobodde oba ekiro likodi era abadde akikola kuba mwana wange mugonvu nnyo tajeemangako era ntwateesa ne mugamba taata ng'okubya nnyo ennyimba z'ensi ng'ateeza gospel zirina n'aŋŋamba maama nakola n'endagaano ne mukama mukama bwampa ity omwaka guno omwaka ogujja ngenda kukuba nnyimba za gospel zokka naŋŋamba maama si papa okumanya musajja mulungi yankoleddeyo n'oluyimba mu lulimi lwewaabwe oludaama tugenda kufulumya gospel neewunyiza okuwulira nti omwana wange ali mu kkomera simanyi kyamusibiza nina ennaku ku mutima mpulira omutima gwabika mpulira nfa
Kale, abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere, mwe bali nyuma dako ate amutulaba, ono Maama wa record era butida tuli mukono eno baita yo otugame era suti nabuti yes. Ye tuli aina mutabani we mulabako, lwakubanti sagala muleta mu kamera, naye nga muvubuka muto omutunulirako ng'omulaba yandibadde alina ekyenjawulo kyayinza okubate ng'akola naye olw'embeera eriwo tetulina kyakikolera. Mbadde njogerakoko ne looya ne leero kasita ntuuse wano nga Maziga gakuyitamu. Mbadde njagala mukutirayoko ku odi yawo katono tukomewo. Hello, mwami Chaisi, nkulamusiza sebo. Nkulamusiza mwami Kakalaamu. Ya sebo, kakati? Nsonga ile kukubisizaako ya record error, Miss Papa. Yes, please. Kiri kitya kubanga mbadde ndiko wa Maama we. Mm. Na Maama wa Maziga gamuyitamu naye subirire muggwe. Kubanga yankubiddeko ku lusajjo ne mugamba ekituufu noonyako ku looya wa sipapa ajja kuba akubuulira ekituufu ekyamukwasizza naye ngambye nti wamukwando linze bulungi. Nayogere naye jjo. Kati we nayogere naye namugamba ensonga ndi bikwasaganya kati ekiriyo bano abaana abo bwe babakute baluwa wali babalemedde. Nakedde mu kkooti okuteekawo application nga tugenda basazinga for unconditional release. Kati mu polisi we njogera ne director CMA CI tukiriziganyiza nti abaana Mwami Damulira akiriza nti abaana batwala mu kkooti tubafunire bail okuva mu kkooti yagambye tagenda bata kuva ku polisi. So kati saawa eno bali kubajjayo mu Kira Road. Nesipapa babadde bamukumide wali ku SID Kireka. Bali kubatwala ku polisi y'e Kira, Kira Division. Abaza Kira. Sawa eno. Kati Kira Division tuli ku process nga file genda wa state. Kati sawa eno then bagende mu court. Naye court zikola. Court zikola. Ekizibu kyetu genda okufuna mu. Era ndozo nkulu wela ndi kusimo ogeza okugata ka abantu abagenda okubeyimirira. Era. Ekizibu kati kye challenge gye nkoze ki? Ofunye. Nti kati buli omu yeetaaga abagenda okweyimirira abantu babiri. Kyokka entambula. Tegeza nti tuwamu bonna bali bantu bana twetaaga abantu munaana. Kati entambula afadhali fe tusobola kutambula nti abagenda okubeeyimirira nti tulina okufuna abantu bali kuntu wennyini Kiraawo. Abasobola okutambula okujja mu kkooti. Yes. Bano okubeeyimirira. Mm. Kati ekyalenji gye nina. Oya. Sawa eno naye kati butukiriziganyiza nti babatwale mu kkooti tubeeyimirize mu kkooti. Kati ekyali kyalenji kati ey'abantu abatuukawo. Kyalenji yeeyo. Naye singa tusobola kufuna condition ya kkooti nti omuntu okweyimirira omuntu alina okuba ne national ID abe ne bbaluwa ya LOC ezimu introduce nga tebamumanyi. Ate alisa alina okuba omuntu ali substantial. Ekyokukata alina okuba nti ali muntu at least aresidingira mu kitundu ekyo kkooti weeri. Bw'abanga taresidinga mu kitundu ekyo abe ng'omuntu omukozi kwegamba ti wakola kwegamba kugamba nti nina ID ya Simba ndi presenter mu Simba akola mu Simba kwegamba naawe awo kkooti n'oba nga tosula you don't reside. Yes, at least basobola okwegamba. Naati yeah, naati nga basobola kufuna. Mu kifo ky'okolera. Kati right now kye challenge naye gyona yogere naye mugamba leero leero nenkya. Aŋŋambye wamuhando linze bulungi era essuubi lye nalina liri kuyiba kuba Maziga gamuyita mu Bambi. No bagenda kuvaayo tuli kukola buli kisoboka nga be nti bavaayo leero. Naye nga bagenda kuvira mu kkooti. Baali basonda saawa eno yona batwala mu Walikira. We batuuka Walikira buli omu aba asobola balaba. Naye Maama yangamba oba ali mukono. Ali mukono era ndi mukono saawa zino. Lwakuba alina yeetaagi gyakola wano yani kati. Kuba jjo namugambye. Ekikwazisa ono omwana sinti sipapa mbu alina mundu. Oba kino. Ekintu kya bufuzi kya munda. Ekintu kya munda. Yasobola okuba luli saayi yakadde. Okugamba banamawulire. Naye ekintu bwekiri nti omwana muzeeyi amuwa ssente. Bali abamunda ssente tebaagala bamukole ki bamuwe baagala ssente bagiteme wakati mirimu gyebakoleza kampeyini ozo muzeeyi amupruvi obuwumbi nga busatu kati yewe yagaana okugaba ne bali ssente ezo wakati kati baagala mukola kye bakola Brian White Maama wuno kamukweko kati ono omugumyemu.
Wanji tata. Je baleko mama. Nkale tata. Mama nakugambye jokumyo abana bali kubatwala nkaje we nakubulide. Tata. Nti sound kizamba police tuba bali batwala wali kukira. Kukira. Tubatwala mu koti ugende tubajire mu koti. Tata. Era jo nakugambye ndikola buli kyesoboka. Sebo. Ndabe nti bayirero bakola ki? Bavayo. Bavayo. Era kye tuliko kati abaserikale ba kira road babade. Bamujayo wali. Sebo. Era babatwala wali tulabiwe tubambusa mu koti. Sebo. Tubafunira engeri gye bafuluma. Okujja koti kati ndikugeza kufuna abantu abasobola okubeeyimirira. Sebo. Nga omanyi kati entambula abantu tebakola ki? Eh. Nti abantu abasinga abatali bakozi ba government babi ki? Sebo. Bakola kutambula. Nkale tata. Kati ndikugeza kundaba we ntuka wali kira. Tulaba abantu abasobola okugenda mu koti babeeyimirire. Then bo bafulume bakole ki? Kuwa omusango gwenyini teguliyo ne polisi wenyini omusango bebakwatidde tebayina nkale tata olwokuba mu buswavu bo kati abaana baganye okubata nkale tata kati bo basazeewo nti tugendewa tugende mu kooti naye ndikola buli kisoboka nkale ssebo abaana bagenda fuluma nkale tata kale neyanziza mukama wange kale webale mama sokompeko omwamu oyo mama kalifu oline keizi awo nine keizi Mbade mkubila atakuata. Mumpi. Mbade mkubila. Kali, hapa tulaba kumukutu kwa Uganda BYOGERE. Mweba njimu wa dakuwa tenga mtulaba. Tucha aline mama likodi era butida. Mkasera kane nse kulaba. Ere kuulira. Chichu ya gara. Sababu yambi. Ndaja nila Uganda yu. Nana abajirimu. Haba kulembeze mwena abali mbuyinza. Haba onalebo mwena. Chema njimu agenda kuteseza fe. Gwanga yu. Na mnyambe. Omwana oyo si muyimbi wange yekka muyimbi wammwe mwenna muyimbi wansi yonna n'abali mu mawanga g'ebweru mikwano gya likodi era butidde abagenda South Africa abali e Sudan abali e Somalia mbalajanira mwenna maama Fina muganda wange bwe tweddira emmamba munyambe buli gwe kikwatako abakyala munyambe omwana nnuma munyambe likodi era nnuma mpulira nfa sikyali alwa mwana wange Munyambe munsasire. Omwana wange bamusiba ne girlfriend we yagira agenze kunona sente za dwaliro. Omuwala bamuyita Pavini. Munyambe abaana bange batebwe. Munsasire. President Museveni nyamba. Onsasire. Mwena ba Francis Rubowa bakansala mwena. Munsasire. Basanyonga mulirana wange wano. Munsasire musumba wandasa. Omusumba Godfrey Joshua Kutesa ku prayer Paris. Omusumba Jiribati Msisi ku prayer Paris Chibuye. Mega iri day. Ndi muweleza wamwe munyambe munsimbulire sala omwana wange aveyo mukomera. Munsasire. Nakugamba nsaba omubulirire. Mbulirira naye namwe munyambe mumubulirire. Kubanga banne babi muteekamu ne bamugamba nyimba za gospel tujja zikuba naye tukubemuko n'ezensi tufune kasente mwana abadde abeera anoonya mbeera kukyuka namwe mbeera mugiraba nyimba za nsi zamusibiza munyambe simanyi kyasibiza mwana wange sikimanyi era simanyi kyasibiza mukamaawe kubanga yabadde amuwayo etaano nange nampaayo ebiri kati tuli awo tetukitegeera tewali mbeera yonna nnungi waka wano tetumanyi bwe tugenda kuyita mweno mbeera Tewali kya kulya, tewali kya kunywa. Ate nga ndi mu mbeera mbi ddala. Loni yeri etya, gyewali ongambako muli? Loni bammanja kakadde kamu mu emitwalo kkumi. Wazitwala direct ku ssomero? Nazitwalayo ku ssomero ne tugula uniform omwana yali ava mu topo ng'agenda mu P1. Nga nina okusasula eri ebbanja kadde bali babanjayo taamu bbiri. Nga neno nina okugula uniform n'okusasula uniform mu ssomero epya. Akati wezi tyo sente weza saa sana. Era bazimanja kuba bazaga. Leero sanza abakyala ba black abakavaawo wano. Ne mbagamba kantetenkanye. Mbagamba kantetenkanye. Abantu laba ku mukutu gwa Uganda BYOGERE. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Atugamba ntuyina ye mu buli mbeera. Maama waliko di era twafuuse kati famire. Era tugenda kulwana okulaba ng'asobola okufuna obwenkanya. Era omwana asobola okwate ng'adda mu mikono gye. Ekikulu kyeyeetaaga saawa zino ye mwana we era kyeyeetaaga kwe kumufuna. Kyeyeetaaga
kwe kufuna omwana we bwana amufuna oboli awa nakakana kulakutwa nensi yange Uganda saba nkusibulire wano subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.